live kudera TV tulalo kuchitebe ufango ni tulina omukulu CEO ye mwenyini nyini nyini omukulu tayogerebwa ajja kusoka atubuzeeko ekyo wane ki msaja wange sane batulaba batulaba chakabi we bali kufaniriza wane sanze wa moya niriza tweto ndo bulio ize naenga afiti tusanze bugu mulinji wale tulabe ente wali tulabe mbuzi wanene okuvalwa mukaga tulaba abantu wano baleete ebidabo mazali bwanga gabugu munyo nange gabo bila bambikola ki sina ya domugere gambolai walai andi kati abantu bali mukwebozo badda abantu bangamba kati ngo mukuru wabadde akulira adumira okuyira abantu amazzi kalombolombo ko kufango niaga mukwata andi namba kigamboli nti ekiyisa abantu amazzi tuba tugabayira tubanga bakuwa ekyogero mugo mwako omupya obeko improvement achievements empya zokwaji zotukako mu bulamu ezinga kuziri kati nze ndi achieved okusinga tusobola kunjira katikati owena kunjira mbere ekyomwako ogujja nfuke mukulembeze wagwanga saagala kalajisika tukukube ku kyogero ekyogero nfuuke ki mwenza ku twagala osiigeko waneeno nagewa nfuke muzungu oteka obukwakulizo bwokwe wala amazzi na musajja wange limulimu tugenda mugulirira ogwasooka walinatayogera mulimu ayogera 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 ate president namura enamwe story namwe chigambe echi gogola ba azunga nakadomole nekana bakali mu juice school kuba kasajja ente kateka kuluna ko kusatu zibiride zitya sina chemanyi ndo bochi ali tuli wal tuli mukuti oyinzo teka ko trip no gende Canada ne tufafagani wal ne birthday kolabo bati nze ndibo bwezinga kireta muyite kumazali bwago isebo iraga sembi wano wali wa mazali bwanga ndeli ndi mukanika ndakati lero ndiwo nga mochi nga muyite ekinaba ocho nakitugenda okola ki okola tugenda ogenda nacho ete tuli ko pressure anti no chichi fada nje kansuka enkuwe bimuli byo mu kamera wano nga batulaba we bali kunjagala biliwa biliwa ndikuyiride byakumutima byakullo kubanga nze jizo bandi omuntu omu afafagaliyo n'abantu gye batatulabira naye nga nze we ndi ku lulwo beba abantu abamu bootwala singa tweyogere tutwala eggwanga mu maaso tugayide nga tuyira abantu akakadde kamu bwe bati onaatusobola olaba emboka enyoka nonaku ne batuyita aboolugono naye nga abamy abo bato bakubye olabye yasembayo obuto waneeno naye kati gesaasira kati abamusinga obukulu efujjo lye balina nate munaye tubeerawo nabo nogumiikiriza enyokwa naffe batugumiikiriza gyetwakulira okutuuka waneeno fadda twagala kwebaza buli omu gwenjogeddeko naye waneeno abadde agamba ekintu kimu nti tulimu age bracket ye mu naye engeri gy'otwaniriza gy'otukwasaganya tewali gamba nti ono asukkulumye ku mulala ono asukkulumye ku oli otwala ekintu kye kimu omanejinga otya abantu abo bwotyo olumu olumu aba elementi nti ninyo jase ka elementi ak'obukulembeze jakitumu n'obusookerwako okumanejinga gwe obulamu obwo n'abantu abakwetoolodde n'omanya bategeera batya era nsobola bakwata nti olumu nga sibanyigiriza nga tobakyunze kati kwegamba nga buli omu bwe kiba kimulidde amanya kino kikoze ekyo nga naffe era betubeere n'okola emisango ogisukka wano ogyeggwanga n'omanya guno gogukoze eki guno gundidde mbadde nsaba ekirabo kino kyo kimpeere mu kamera nga nenyini kyalaba kiriwo kino mamero wano wulirawo nnyo musajja ayagala mbu esaati yo mbunungi muwere mu kamera nitwabadde mu meeting babiri nongamba teweri antama mukulembeze saati eno ya mamero musajja ono akugibba ajasi akunkozesa mbunonga ngobu
akumubeyo ngomujulizi si mujulizi bali twaga tukolera Napoli tutwale butwazi ate kati etali yange gisabe na iniwayo basa cho mugambe lomuti njikubiyeko wabadongo meza ngamba gwetu fayo bana mukabira gira bikola ari kati ovude mbu bali ndi mukoyi miraja sibakuwemu naye cho kutwali yadala chili makati gonaliwa noli ye kinamwisa kitolanga kyamwisa bobe nnyonyo bulanga kinamwisa bobe nnyo Gosa webaze webaze ku bantu abakwagadde nabala bali ebweru no abantu balina okunebaza okunjagala n'enzikiriza balala bagana okubagala okukiriza bamwaba bagale ya tulaba abamu okubira abawagizi baabwe kiza kutukwebaze muyina okunebaze nnyo nela kye kimu kye kino kati abantu bali mutubanja nkerewe concert ya ddini nalide mabero yo nebatugame nkerewe loading festival abana abo tubaleke let people be oye bo mega tolu malwa kwa bo bakera bila bisegera eh kati twa mega tubileke eh bo mega tolu malwa kwa bo bagalo mu mega to mu mire nako kale bantu bwe batu bakola ki bwebera eh mbira za bantu babuli jodi civilian system yeliwa eh abantu babuli jabo kati feno tuba mweliwa simanyi nayenga tekini vino bidala vino bidala ncho chemanyi nti majority kati egendege zako kumanya bifeno tulinga babira tulinga bali mu Big Brothers House nti buli chikolebwa abami bano bategazi duloni kasuku ya gamba yajja kufango ni lebo bo liyengo yagala lutalo kufango ni tosoba malako boli nsoda kubako mwana ngali kula ivunga yogera byanjawu chinsuka ko ono twali chama ona ngwe mberang nensabuka mu bino okutulema bega no gamba kala bembwenu walo dali wano go tunyumiza ku mbozi eyo munda gedra bo manager yo kamera era wasoga mu gamba laba content abana era wano kufango ni twali chama chikolebwa nega fada tetugera kulemeza munyo twa tubali tuwe bazobude bo tuwadde no tubuza ko na dala wano ku program yange bajita data force No, nachala ku Delta Force danga tonaba kujjako. Kuchali mu wale. Yeah, kuchali ko wale. Ze kuchaze ko ddi. Wale no mloga. Ah, yafuka bize ne banonyo mtu aso tulao. Wale yale ku CBS. Eh. Okay. Ade jukira otukubiriza no tugamba bavubuka bonna bakuliko bakukiririza mtu kole. Kuwa presidenta tebo kunyumira. Tu ina kulemeza mbulemeza kati nyingire we wanyumira. Ona mpoze. Bakwesi bako. Ngana ngo bimbi bubuta nyumira. Awo se abo bwana zo kujumira. Obo yimbi obo nswaza buchi. Buswaze. Swaza buswaze. Naka nswaze bu president. Kamu ne ataba bonyumirwa. Ngale te babulina. Kale we na Gambia nti bifana na bikola chi. Abilina. Bifana na bifuna, ya te bifana na abilina yo. Mwebale. Nange ndi mukuswaza ba president. Ushitegede. Kambe sibeko. Mwebale kokola. Na bantu bale kuwagira by the way. Amina. Okubosa ngasigo agulume denyo kubalala. Ne woli yabanje bakolachi bagalawo banje bagalawo nokusaba nnyo okonyereza mu kifo nkwatagane bakamaawo ne service entufu ku bantu nomanya bwe nkuba bwe nti nyiza side ki nsanyusa side ki kino balancing ki the scale nda biso kubanga ngo banye kutwalo ne yimirire twandi nyeno no tebagenda kugoba nda kogera ko ne CEO Kuna mwisa mwaka simu. Zemu na yevwenti. Ayokira kona, yokira kona. Kira wine ntondo. Kira kongira kona CEO. Mugambe, omwami ono. Tumuleka kona bia kona. Banyongeze ne kasala. Akasente. Gwe butuka mu office, toko tokola chintu chonna. Genda ku mezo okolecha. Toyogera. Ajja kuchitegeera. Na mugamba omwana oyo agenda kujja alina saini gy'agenda okukolera n'ensaba ogitegere mu bwangu before 24 hours si wogenda ogerere Canada awo nkyali mu ggwanga kubanga nkyali mu lega tukwagala nnyo fada katukwerekereze obeeke emirimu gy'ogenda okwasaganya emirala webale twaniriza Kubale kutuwagala. Tabire. Maha guna ufunese. Sent. Checho. Ni wabu hivu. Ngule ni migawa mufangoni. Mulimu siru timu, mulimu nevishiru, mulimu disciples. At least mfune kabine tijenye ingida mukao.
kati yao sente zinda kwa kuzifuna. Ah, sigeda gula. Mane babere, good night, good night. Takakula wani nako? Eh, kuna, zini kumachanji wakuba. Soko jitukube? Ah, nida siya. Soko labi, president. Soko labi, ngina funa tegege jivulu. Ah, wewe walikuwa mchali kudeo utafosi. Yota TV ya program mbande pakara kutano. Mbande wano mkulu na waga mba good night, good night. Yota tugeza, letu nakulachi. Akali, tuchali kufangon, tuchageza kukugela kona abantu. Tupate tulia wetula bate omchala, omu kubekole deli nya. Tugamba lachi tumubu sama, sitogamba tumubu zeko. Amanya. Queen muscle. Sylvia. Queen Sylvia. Sengamto. Ache chiriwo. Tewali chechiriwo. Chichokola kufangoni sawa zino. Fangoni. Nzela ba kumikwano jange mpozi nentegeka za birthday omuyembi aliye. Naoze ku birthday. Eh tuli monte kateka. Omaya muimbi wa tabu kati twasalawo tumuselebrating a week namba nga birthday date natuka nga bulina kutumuselebrating bulina kulina ku. Kati ne kulokusa togena belawo. Ndia kubelawo. GPA chechi di kuluna kulokusa. Kulokusa tu. So it's like this eh. Abantu babade basulirira nya abayimbi nga balemeddo ba celebrating an achievements zaabwe nga bakyali balamu. Na ye kati tusazeo tubichusemu tuba celebrating ku birthday tubenga tuba celebrating the amne achievements zawe tubalage nti banene kajege tubongera amanyi lwachi buli omajja wano limi lujuka kati ogeze no mbuzo okategera akachi okategedde kategedde kati sofa gwente kateka zogwengo omuntu zimirize ku mazalibwa enteka teka uli mu department chi department ndi mu security ulide nkoko muzikaba. Nde batu gambye bulimo jenga alidda te byokulyambira bawali wembuzi nya ente kutiya yobu monde yiyo enkoko naza byokulya bigwawa ono tebigwawa ne reka libatu gambye ate ku mazali batu jenga tulidde ante era jase china abando za byakulya na byakunywa keki soda byakulya bine bya eh ate bine bya yansi ebyansi ebyansi amuino kujanga mokose ndo chambulya department jo limu ku mazali. Department. Department jendi mu ya kulabika bulungi. Kulabika bulungi wewe kwa kuma. Department ya kusanyu sabaze bagenyi. Ya teka doke. Bulungi basanyuke bagambe. Wow. Chimule chigedo bela o. Zao muko bimuli. Ah, Queen Kali Sega mto. Omaize nadi ni nyali ya feri ya majeri ya haso. Ya teri ya kola. Teri ya mixa. Shia. Liyama yu kari edala. Didiwa. Mini masoro liyari asa. Mwini ologele la wajaku buzani, na ologele la lino wajaku gambile. Eh, tumutegede. Soko ya galizo kuchibanda mazali. Wangwe bigambo bikufa kumotima. Oh, happy birthday, alien skin. Weba likubela wadala. Weba lebutaso sola bantu. Noba sembeza. Aba ensive judginga. Yaba sembeza. Ate like yomu kubayimbi. Abali one love. Omanye wabwe wabayimbi. Oza bayimbi bameka basoko kiriza no yingire uwe no tula freely. Nokola byo yagala. Ano tula nokola byo yagala no lye byo kulya byo no bela happy. Teba Ugenda. Aha tebali. Jabashinga bali mu apartment. Mhm yali. Mente bakiriza abantu. Mhm yali wo yekaye. Kati gwe wo tujja yodi. Ewange. Ali atengere jole kwe. Kukaye wanja olo kuba nange nange sisobola chikola. Naye yasobola chikola. Katugeze siga musigala munsi babiri. Si muganda wo. Nchika de monsaba. Mutu alango muwe wa magezi wane. Kuba mugezi nyo. Nga idaga li kutasa li uka. Mutu alango muwe wa magezi. Kube wa. Mutu alango muwe wa. Ewe gina maso mfango ni wima nyo. Walu wana bajana, itaona, agenda. Katiba wabako miyo. Wabi ulideko. Bani wabako miyo. Iye Julio. Julio. Julio Gaza. Omaize simu maya. Omaize saka anyo bintu bya negativity. Hey, kati chila wikando. Yako miyo? Tuwa mulebe kawa ngalile chiba nangalinge ye gairi de ye tonda. Hey. Ya yanti akubi. Singa, yutaka counseling. Makagafa.
Just ya bochila bika. Kasta ya wabanga ya zude like ya mazimanti omusajja taina buzibude ni chakabi. Omuli mungu wabasenga kusanzoja. Omuli mungu wabasenga. Wafakucho kwa ita senga moto. Echa chintu mafuta. Chilinga kolinga pasta. Yes, gava mafuta. Walio liyao mwenye na kuita. Aha. Mwenye wada gali ganda. Kati, ondaba abantu bama iba senga bambala Gomez. Nenze nyambala anga wenja gade. Atendi muto, but wengugambila anti moyo, ba calling. I speak, ni baulida. Chanja ule chicho ina kupa senga balala. Mwati ti wagamba senga wa fangoni. Kupati tumulina au. Kanjira nsigala kwa. Kujimai chandi koze. Senga muto. Kujimai yawandi bulidaba na bavebo, wakadaba vunaba senga. Gamba bulidida. Gamba senga wa fangoni. Kupa senga wa mfangoni. Ya chilo woza akonda. Chilo woza akonda senga wa idea. Eh. Hii. Anti ya ukati ya, ndi senga wa guanga damba. Chiva kuchiba senga kubanga wana siba fumbo. Chiva uchichi, lwa kubamba mbize. Oba bivatabuka kunga, just bilungu biebi, simanyi. Ok, omuganda agamba. Like, omuganda agamba, mbachi, omuganga teye ganga. Baka, kola chenku gambie, kola chenku gambie, tokola nga wengko. Mbani wate wa gamboli. Soko ogilekao. Kamisoke mfu. Nina vienja galo uwa vana hava hitamu. Soko. Mbali diza. Bachari wafada achari. Haa wakenda. Achari wafada. Ok. Kwa gamba. Masura banga. Julio. Hitamu. Nina vienja galo bawa. Tukati tuchanyumia. Mbuka hunkula angabu enkola. Okay, omuganda agamba simanyi nnyo luganda. Kati senga wa wangu ine nsonyi senga. Ukula pa bwana bwana. Totiride. Kakodio. Kakodio akona. Kati. Njoganza anze nsolo bane nsonyi. Kali nkala kate boss. Just omuchala yeno ino bela sex singa we fulango we nsonyi kategedde. Naye sina. Nimu eh. Kolanga bwengola. Hmm? Badoja gamba. Okay, kola like kola ngabwe ngambye singa bwenkola okitegeera kati mubulidi abana babere bafumbo bafumbe mu mbeera yonna naye nga mmwe naye ate tubaba tubatu olusi tuba bafumbo naye tubatu bikweka kulwa ensonga celebrity life nzibu obeera nga ina bo inspiring naye omuntu waba kukopa yagala kukope buli kimu kati wakula n'omwami wo naye aba yagala alabe omwami wa senga ali atya tumira ku mwami wa senga muto eh unaba senga kalombolombo kakwata. Inaja ulo nabakulu? Baby wange nkutumideko wali kuwa saganya milimu ejo. Yoko jagati? Eee. Tumida huku nashiguro? Nashiguro bambi. Mchanyumia? Mchalo yu wakabinyo. Chaliwe nakula ba? Eee. Atavule chizige chetabu. Ate mchala mkoza. Ate mwala mto. Atushiki dila abavuvuka. Mumuwa gireko. Uchali live kudeota force. Tule kudeota TV. Bado walone senga wa fangoni. Senga mto kwini. Masolo. Zegwe maiga kwenye Sylvia. Romina aliatia. Romina? Mwogera. Jali mulonje. Romina je? Eh. Je jai. Mtu mideko. Romina je 19. How are you? I love you so much. Tika woka little sister. My little sister. Tu jali kufangu ni wale. Tukena keza kujimia jimia mude. Kubantu. Tu mideko kubantu wangabana. Abantu bange antumide bafanzi bange ba customer kati kwetu cha ina bafani bafani tumide ba client bange tumide fangoni family tumide ba neighbor bange ati bachi nina ba neighbor sevo bamfumbile mmere ne bampa ba neighbor bange abasajja kati senga kwagalo sangibwawa anjagala wokolira waka inze Wokolea online. Online. Kati ayagala counseling. Ayagala counseling. Ankubida. Ngenda kukubida ko. Ayagala counseling. Oyina bizibu ki? Olemedo wasa. Kuva kuva. Ndai, rujabu sawatu wale. Sili walida mulina ito mmanyi ya nagane vipe chisiru siru. Wabingana wa. Buwe nkuchaze wange ngato bingamba. Chicho kula kufangoni. Of course atika tifangoni wabanga wakao. Sobolo kumbu za chenko na kufangoni. Unakuluwa liru katichicho kula unakuluwa liru.
tuli mukulaba feva mukubakalabala babo omukolo guno tuteeka teeka kulaba kintu be kinatambula mukolo chi walwa kusatu birthday a birthday boy alien skin lwakwa chenti demo omukulu aganyo moyira amazi atujaga moyira kabya achalina tulina betweshiganangi ndali wabambisiza mu de gali wan agambiye omugagga walola bya mugagga go bayira amazi tujja moyira cha tunamoyira munamoyira kisente mpozi sia soda waini ane nange musembye nzo mukubade bagamba tulino gamwira nange nzo okulaba aa techijja kwetagisa boga bagayira bobo sibantu anti abasinga obugagga tumwesunze mikwano je ebyo byebiri namero lebo lifuna sente mirundi 10 mu mugagga kusigala ndaba mu category yemu omugagga mu sokode mu jengubuziza nebo mfuna ki sente mirundi 10 nganze mfunye anti mbanku singa ko sente ani sigala ndaba nga bwenali osigala lichali wange Basi wa kuhira basi. Obo njira sente. Kato kusabira rezo hira zigende. Neda sebo. Kato sebo hebito hebikola na ye. Netuna kena wasoko ya juli daba. Mamero. Namanya gangadala. Ze Comrade Chris. Na yenga agakola sente Mamero Media UG. Aye chano yoka. Kati yasigala wo kutusa mauli la kubantu ndowoza. Uliku Delta TV, Delta Force ya program. Delta Force. Sane nkumanyi. Sama mwenda paka kuminemu. Sawa mwenda paka kuminemu. Programu yonjibela konga anjiraba. Mm. Chivuka chino muongero chiwagira. Walu waka video kenarabie. Ngobuzo wa boda boda. Mm. Uye, producer wange uye ya katema. Katrendi nze. Ale muna inalinga zoleza na ngamba. Sane kateke yo. Kata ambuloru tambula. Simu siri watu dempelelu. Narabie gulonga. Ha. Kata ambula nenga katisana nada motu buza. Kuvidiemu. Siri mumilioni ngamba buza. Ateme mufugika. Wa, temufugika mwe. Babi ulida. Tebabi ulida. Tebabi ulida. Enteka teka sufazi imilide ziti. Enteka teka. Unakula, nasaze uda utafosi yonangi na jikola. Upakaru wa kusatu. Nganaga mazali bo. Okuva kuru wa kusatu. Kuva kuru wa kusiru wa kubi. Kuru wa kusiru wa kubi. Kati tusaze utu kule paka chino paka yujuna keseza. Paka wa kusatu ulo. Osula wano. Okeseze wano. Odeye uru wakune chino. Chitufu echo. Mwebale kuwagala nyali yene skin. Anje muwagala. Mwebale. Onebaza nani? Ne produce of course. Ha produce wange. Chichala angachi nyirire echo. Sasi lanza abira nacho. Ani achi itamu. Walu achi itamu. Mukirizo gaba kunamba. Mune nalindo oza antichizibu chidikulu wa sayeka. Nebuli mtu watuka kubana umutu webo yegutu. Ebi gamba baku bawe kube. Sane tomanyira wabula. Wadde gwanchi aziza ne ava utambula ogende tuli kufango nsonga za producer kanzireke embere liwo banaye mujiraba not safe sane ayagala kungwa mu bulago lwakogera ku producer nenga ekiwala kinyirira kitu producer jage jeso jiwe wangala rutya nacho sasi danze abe kiwala kyambala mpale figa ne ziva ebwezi kyo kana tewe chipa mu dress Ziri ezimara yo zabana abalya sente. Ali ezirwa za atalina. Ateka tyo mukazi yeta go kuba ne sente. Ina kunyuma bunyumi na asirika. Abaino chikwasaganya wo. Mamero tuli kumula wago birthday. Tuli tubina bina bibamu omu. Bana bana bagendo beera wo no ku birthday okusanyusa abantu. Teka teka zimirile zitya. Nunji ntege. Okulokusa tuchili zitya. Ntogedde ko tusoka mu bandi. Waro programu yokuchalira abalwadde nete nakakasibwa kiruddu nete nakakasibwa eche manyero mukuru ajatuma babaka tena nakakasibwa so sagala bantu bachikotinge nti chiri mu pipeline tuwe ensonga satura joya galali en skin ensonga esoka alien skin mulabira mu kifananye echiri presentinga abana abakulide first mu mbera ezitabadde nnyo na sente nti abadde asolanga agezako okulwana n'obulamu ghetto kanjiye mumbera ya ghetto ekifana kyalabikiramu ali presenting abana banji abaina talent ngabali mu ghetto eyo ngobo oli abo bali bawedde mu suubi ne kati bulirwe balabanga waliwo avudde mu ghetto na chimaking kibana oli ali emabega kimwe suubi nti one day one time ajakola ki akajja kakuba abamu walampa basindikire ku bubaka abamu walampa gwe nawo bad gwe nawo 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 badoga manti Producer wangu, nina yu producer wu. Producer. Producer wangu. Malaika. Malaika.
Omwagala to collect kati basobole banja batwade tuchali ku de uta force ye program kulu gwe naja zayi sa mutegede nga katufude mu camera eh tuteke ba musibi badafa bacha pajene ta prizes kiswale nkubiriza abazadde nga muina abana ngo mwanawo abamuwa waka akoma wa mwera bidde eh mugulire ku kyo kuli echo prestige mu prestige aberenga amulira kuchi kumugati awanvu ya abana abakuzenga bampi buli wa mulya mu myezeji teka waka todde mu pime buli kuwako mu kisenge pima ojala ba yeyongedde ko na magezi ajja kuba ina magezi manji owai gwe tebateka gawo kati embera simo kama wangi sabaya kaimba bobo olaba nkulabe kiddo kuba nti ndi mu mpi oli muwavu tuli ku live twekwate mukko polisi akakola buno obugalo chichi akaimba tumalize akaimba kenjagala ka alien skin kaimba chi zijyo kusaba aina kaimba ke yaimba na gamba matu yambe akaimba ko kalunji kaina message nunji nyo era njagala kaimba ko bakakube ngenda kubera ko nga ndabadde ruta bwe sitakala banja kuchima mu studio era nange jala bangubira kaimba kensi ensi telia jaji kongola na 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 bali wano bayitirivu kale azokaveka producer then tulabe chidako.